Wanyi. Abachala b'ekibiina basse. Salongo. Bagambe bayingira. Nende tebagala kuyingira bagala sente zaabwe z'ekibiina. Basse bangi. Sente z'ekibiina. Zirize wampula. Ese nyini. Obudde butuusi. Bwatusajja wiiki 3 zaggwako. Amaze ennaku 3 baabo bazze. Bazze mwami Yusufu baabo. Bagala sente zaabwe. Tukoze tutya? Salongo leeta sente ate waliwo ekyokola. Tukoze olaba sente zo wazimpa n'enkule mmwanyi. Nalongo omusana gwayokeze mmwanyi. Ne bw'otuwa ku kinyago oti toyinza kulaba bati wano nateekawo emmwanyi. Kyokka nali nagwezi neza korona. Zonna sente zaafa zonna. Wali olinda kusimba mwanyi zigula tusasule? Nedda. Kati mpa sente naawe. Salongo leka kunanaagira ngeno kisembo ekyo sente z'abasajja bazaagala. Ebintu bya Salongo ebintu bito bimanya eby'ebibiina. Balaba. Ennaku 3 badde bankubira amasimu nga mbabuzaabuza. Ng'obeera nga nkugamba nga osirika owuna buwuni wefuula yeebase. Salongo mpa sente naawe. Nalongo olinga atali muntu wange. Bagambe batulemu wiiki emu nja kunzinoonya sizirina wano. Wajja olinda ki bulijjo okuzinoonya nga tenna kuziweddeyo. Leka kundeekaanya Salongo. Kulikaanya ki naawe? Zinaudde n'onsobera. N'obudde oleta buvido buvido. Ositula amaloboozi bagenda kutuwulira muno mulimu. Kuleeta. Wali banka ntutereka sente ndi obazagala bajazi kima. Babuuze bagambe nti nali banka. Kati genda kati ngo babuuze. Nze baziwanze. Nze baziwabu. Bagambe wali banka oli muntu. Ozikozesa nomani ozizaawo. Tujazaawo mu wiki. Salongo oli mukalu wooti. Si mukalu. Sente ziriiwo. Oganye okutunda ente. Kati tukole tutya? Ente gye tutunda yiyo. Si yange tutesanga abali mu maka. Mu maka gaffe. Tokubira kubamba ne bakuweereza sente. Wamwe teriyo. Ate waffe bazitwala sente. Ffe wazikozesa maka. Ente yazitwala. Andi ffe wazikozesa maka gaffe. Nze sizikozesa nko naawe. Mpase. Nali mpulaninga future. Nali nsimba mwanyi tube n'ebiseera by'omu maaso. Nze Nalongo gw'olaba nnyina ennaku yange ku mutima emmwanyi sente zonna zaafudde. Tambulira abakyala b'ekibiina balowooza nowooza tambulira bundi byo nnaku yo. Ensomba byuma. Omuzannyo ensomba byuma. The Inspector.